ne tugamba Winnie Nwagi bino ebintu byonna beeranga oyiga. Make sure you are hands on in the music. Make sure we bakutwala ku interview. Fune namba ya Selector Williams. Make sure ebintu ebimo okola ki webereramu bine proactive. Okitegeera. But as usual, buli kintu kyali kitambula bulungi ng'ebintu abirabanga ebitakola ki ebitasobola kukyuka. Unfortunately, music industry ebintu bikyuka, trends zikyuka almost every 3 years. Okiraba. Nti ku time eyo Aherena Nyanje gwe baali bakabi nga twagala abayimbi abakuba emikolo ngera Winnie Nwagi alawe ebintu bikola ki bimutambulira bulungi. Nga bambi Irene Tala asigadde corporate gigs ziringa enzibu okufuna okitegeera. So life was a bit hard for Irene Tala at that time. Okiraba. Kati unfortunately 3-4 years later tulaba ya system ya industry ekoze eki ekyuseemu nti ebintu ebyali bikola oli ate kati sibi ebikola tebikola nti kati saawa eno abantu nga Vinka bafuna mangu gigs bafuna ebivulu everywhere babagala ku endorsement deals babagala wano babagala wali kati ate ekyemikolo kyo kiringa ekikoze eki kiringa ekisenegedde maybe Winnie Nwagi gwe kyava mikono with the style of music kuba bamukubiramu awo music atali audience eri yali alina kubeeramu. So unfortunately nekibanga ekimuvudde mikono kati the time has come. That is the reality of the matter. And we need to look at these matters openly. With an open mind. Ne Vinka yali manager. I know kubana yenga ebituka ku Winnie Nwagi. Akimanyi naye we bikola ki bijja. Okitegeera. Nti Winnie Nwagi kusawe no it is hard time to move on. Now we know kuulira nti waliwo abamu offering a concert abagala musayininga. That is a very good move. Wabera abantu abagala kukola ki taking her on. But you don't just make such decisions. Because for me there was a however much manager wa Irene Tali. I'm sorry, I refer back and forth. Manager wa Irene Tali mulungi nnyo, Sandra. Nadala mu managing abantu nachi. Naye ina weaknesses ze. Okitegeera. At unfortunately Muganda wali wa failing okutukiriza emirimu gye. Waliwo tasobola kumukola. Okiraba. Toyinza kumalaga mugoba. Kati Winnie Nwagi ali ku time nti bamuteredde oboxi bubiri mu maaso. Akamu kaabulamu akalala kakufa. Okiraba kalondako ye destiny gy'abakoze eki gy'abagenze muntegeeza ki nti Winnie Nwagi, yes, it is time she has to move on from Swangs Avenue, but she needs to be very careful on the first step she takes, because the first 6 months of her departure from Swangs Avenue are going to determine how her music life is going to be. Kati management gy'agenda okufuna abana bali mu kumusuubiza ensi neggulu alina okubeera very careful aleme kugwa mu nsobi nti ayigire ku Irene Tali ebintu byonna ebyabaawo ng'avudde mu Swangs okutuuka Irene Tali lwagamba Sandra kagira nnyambako. Omanyi nti Irene Tali yatugamba Sandra agira nnyambako nakati akyamuyambako. Okitegeera. It is because management is very crucial mu ngeri ebintu gye bigenda okutambulamu nti yes biza okuba Irene Tali tebimutambulira bulungi nnyo nga Sekaaka nnyo. Bitambula bulungi, alina ennyimba ennungi wali all the time abeera ku nnyonyi alina show mu America alina biki ekitegeera. Bitambula bulungi naye biza okuba tebimutambulira bulungi nnyo nga bwe twalibadde tukola ki tusuubira kuba saawa eno yali badde ali mu level ya Shiba. Okitegeera. Yali badde afuna emirimu gye gimu ne Shiba, yali badde afuna ebivulu bye bimu ne Shiba, tokabirizi yali badde yenkana